Yes, PROJOURN media atumato buli lukya obunkenke bweyongede mu ggwanga erya Uganda. Essaawa zino omukyala Robina Nabbanja naye nga atumato akyali ku tension oluvannyuma ate olwa bannoppo okutandika omubanja wa kibalama gye yalaga. Abamu bagamba bamutemula, abalala bagamba yabuzibwawo, naye ekituufu ali ludda wa? Eby'okutemula omukulu kibalama bwino ate mwatuyandiba nga azuuse Nabbanja naye bimusobedde. Essaawa zino kankulekere ASP asimwe akuwe updates ku nsonga zino. Good. Nabbanja ogenda kutuwa kibalama jali John Bosco. Abaana abakoti masho balina okufuluma oba olina okulekulira oba wetika omusalaba ogutali gugogwe musajja gwe Robert Mugabe. Mwe mukukuta nebya mukukuta nabyo byonna naye obudde temulina. Museveni tagenda wewawo mu mukama waffe Yesu. Museveni talina kyayinza balimba tabalimba. Museveni tabalimba nti alina yalimbye abaana be Somalia nti mutemufaayo awo. Nze wendi bibiri kinana mu mubafu. Museveni akulimba ayina ebibye ebimumala. Museveni ayina ebizibu bye. Enkuba yatonye nga banjudde. Museveni ayina ebizibu bye naye ali mukoma. Nkugambye Nabbanja Museveni takulimba nti alina kyayinza okukolera. Byabakama Museveni takulimba ne bw'obeera mu mugongo gwe. Ne bw'obeera mu mugongo gwe. Nkusikawo ne nkukuba empi n'asigala nga atunudde bw'ati. Ebyo taata yabitukulanga nga olina woyo gwolowooza mbu n'odduse ewaani ne bakukimawo. Nabakiwokoza n'ogenda. Omuntu yekka eyali ayinza otutaasa ku taata yali nnyazaala we. Jjajja waffe omukyala azina okusaidi ya maama. Yekka! Abalala nga muzeeyi akujja mu mugongo gwa musumba. Omunyumiza musumba? Kati fototunyumiza Museveni.